Zabbuli ey'okutaano. Wulira ebigambo byange, Ayi Mukama, osseeyo omwoyo eri ebirowoozo byange. Wulira eddoboozi ly'okukaaba kwange, Kabaka wange era Katonda wange, kubanga nkusaba ggwe. Ayi Mukama, buli nkya onoowuliranga eddoboozi lyange, buli nkya nnaalongoosanga okusaba kwange gy'oli ne ntunula, kubanga toli Katonda asanyusibwa obubi, ebitasaana tebituulenga gy'oli. Abeenyumiriza tebaayimirenga mu maaso go, okyawa bonna abakola ebitali bya butuukirivu. Olizikiriza aboogera eby'obulimba, Mukama akyawa omuntu atta n'alimbalimba. Naye ku lwange, mu bungi bw'ekisa kyo, nnaayingiranga mu nnyumba yo, mu kukutya n'asinzanga nga njolekera yeekaalu y'entukuvu. Ontwale, Ayi Mukama, mu butuukirivu bwo olw'abalabe bange, ongololere ekkubo lyo mu maaso gange. Kubanga tewali bwesigwa mu mimwa gyabwe, omwoyo gwabwe bubi bussa, omumiro gwabwe y'entaana eyasaamiridde, beegonza n'olulimi lwabwe. Obasseeko omusango, Ayi Katonda, bagwe olw'okuteesa kwabwe bo, obasindike mu kwonoona kwabwe okungi, kubanga bakujeemedde ggwe. Naye bonna abeesiga ggwe basanyukenga, bayoogaanenga mu ssanyu bulijjo, kubanga ggwe obakuuma, era abaagala erinnya lyo basanyukirenga mu ggwe. Kubanga oliwo omutuukirivu omukisa, Ayi Mukama, oli mwetoolooza ekisa ng'engabo.